kadi nekirala abantu by the muno nye ekivumo ekife kyemba munvumo y'ekirala kiriwo kyoko Mudugavu si kivumo. As I leave my home, I shower in my bathroom mulimu mirror. Nabira mu mirror mba neraba nzenna. I leave home knowing very well that I'm dark. I'm not planning to bleach. I shall never bleach. Si planning yadde okutangaalamu. Nze okusiba ssente abanvuma obuddugavu balina abaana ba black nga bo beeru. Kyokka ndi muddugavu nina beeru. Common sense which is not common. Kaddemu amagezi gazze. Wena beeru gwe ng'oli wa black kyokka ate bo beeru ayina baddugavu kati abaana bammwe muvuma baaki bali ku baana baabwe bavuma baaki nze buli anvuma nga yerusa muwaddemu kati ng'ono zolo ye muwaddemu ebbanga ttono nnyo agenda kutandika okufuna ebintu ebya blue black ppt wano nga wano nga waliwo greenish wano wabeera wamyufu ne ku nnyindo watera kuba wamyufu different colors one people wamugambye embuzi swigidayo embu ekizigo kyamutya naye balowooza alina ebizigo mukwano kati kagambe ebizigo birina points bezitayirusa kati ku swigida kuno erangi y'entuufu waagaana okutereera bwato we yali nze musiba ssente asala akawalaata tulaba mu mutwe gwe mufaanana ne ku kyenyi kubanga mu mutwe muno abantu bamanyi nti nno mu kasolo we mutayeruka ne mu nkwawa muno mu nviri muno olabamu temweruka anti nkugamba weeyerusa wano weeyerusa wano wasigala wa black hair line good from the scalp kati mpayo olunaku lwe mugenda otandika okuyisa carolite mu nviiri oyisemu carolite obenga ayisaamu hair food teroliyo omwana oyo wano muddugavu nnyo kyobala nesigida asala enviiri atugambe wano bawafaanana wano kati olaba baliwo abantu abagala sympathy. I saw her old videos nazala wange yayita njagala she even tried to cry ne baŋŋamba munnamuta bikoze bitya olaba ne famire y'omusajja ekuboola you want us to appreciate you, you want us to love you. Common sense which is not common. Nze nali singira nko mu lutalo ntisimanyanga ate wegendereze nno buli anvuma wa kizigo. Come to think of it, oba bakola ebizigo babaweereza mu nvume ngende mu depression otandike bali kafu muswadde. I'm planning to look for skin therapy eyongera okunkwasa ennaku zino ndaba ntandise okweruka tange bisambira ntandise okweruka njeruka yeeruukirira edde no tatu yange yalinga efaanana ng'olususu lwange kati ndaba yo erabika nnyo black sugar ogenda planning oteekako omuntu planning ngenda giteekako a few days from now. Sugar wendi wano ogenda kunkubira essimu nga Julie omusajja yankya naye kakati sugar kankubulireko ndi mukwano gwo olaba mubaawo oyo omwagala tumwagala wallahi lwali ku kyawa nze nkubulira sugar tola nti soogera sekwema nga tuvudde okwewolera omwami wange mukwano gwange omwagadde ebyaddala era mwagala sugar omwagadde ebyaddala ekyaddala omwagadde okwagala bannange simanyi waliwo kye tuyita okwagala nga pretense sugar nga gwe mmanyi sugar you love him omwagala ebyaddala nebambi musajja mulungi bambi Meeting you was a fate, no malon pizza baby nino kukera. That's his song. What did the line? Meeting you was a fate. No malon pizza baby nino kukera. Yay. Oba mwefuna kugira nyimba. Korashi. Yokera. Sugar may ina promotion mukamwao. Erina ko mukati mwatuli mu stand. Stand. Nayenga promotingira luyimba. Nyimba iteo. Ate kati promotingira okumupromotingira nyimba zo nino zi promote kinkakatako kuba bawo ne nyimba zamu ono business yaffe kinkakatako era bw'oba omanyi nti nno tolina challenge ya bawa nge sikwagalira ddala nkuwalana ofe ng'ozunga ofe kibwatukira mukole challenge za bawa nge bannaye tugenda kola
nenda kola ekikwekweto mbanoonye nga buli atalina yatuulamu obutuuzi simanyi kuyimba tolina kuyimba ebigambo bikwata kati ako kenyimbe tokakutte meeting was a fete nomala ompita baby nina okukera repeat after me meeting is a fete nomala ompita baby nina okukera good challenge ogimaze challenge ogimaze kati genda otula kayimba kalungi ono omusajja nyagadde ate nolwavu erabika etandise n'okunjirusa bayinza olowooza nkwata mu bizigo kimanyi saali mweruwenti yeruukuseemu njeruukiridde nkiraba wamatonda ebisambi producer wano wabi wano wabi naye mwesangawa banaye simanyi nangeri yabba nnyonnyolamu kubanga omusajja nasooka mmuloota nasooka mmuloota Vamos was my friend before. My friend, but he's too caring. Olabaddeko ne kyaliwo nga alina qualities zonna ez'omusajja gwe waloota. Your dream man. Yep. Kati ate Katonda n'akikola kyadda. Wawulira otya nga I think ndowooza gwe wasooka omwagala nga ye tamanyi. Kati ate nze ate I don't assume love. Naye nze n'emikwano gyange n'abavubuka bakimanyi my friends were guys they know I love and I love so much nammwe mukimanyi like njagala nze nsobola okukwagala ne bagamba bagambe nti kyali wange kani bali nsobola bagamba lwaki mukulira ebisapatu nga mukwano gwange atudde wano tabyagala temubikulwa tambula ng'ositula ebigere nga ndi ku muntu wange gwe njagala when I love so it was bayimbi bangi mikwano gya I have a lot of friends ate nga mbatereddeyo n'omubiri lwaki bossi be bafuuka babba abange kyogamba ava munsi muyimbi kakyali wange oba olowooza yekka yali approached si yeyikka bamusooka tegeddaako kitegeeza we baba bakwagala mukwano londa mu bangi genda omunoonye watotege tubadde ku live ng'ayita abantu ku mikolo naye banna mugenda kola omukolo ani metroni nze babuuza kwendi oba kyoyinza obutabaako sya amlashen gwe kimanyi nti nno nze mbeeraawo ne ndowooza ku musajja wange nemmanya kati olaba singa yeesigamyawo kweyemeeza nsobola okutegeera we yali badde antunidde ne bye yali badde akola ng'atudde awo mbimanyi buki wamusoma ate akulaba wali ngo nga majuli nange sikyali mulaavu nagezoweere tewayise mwana gwe mba nva mulaavu nga ngwa mulaavu simanyi lwa waŋŋamba juli nkubuulire sikyali mulaavu tewayita yadde eddakiika nonga shuga akikola atya lweze kirowana I don't know even neera nga bagamba mubi kati kale n'omusajja gwe nnina wammwe mubawadde mu mutwale bannaaye bino ebya